with them say we are the baddest in the system. Tuli bakabi webale kubanti wegatta kuba akabi nawe oli wakabi kaso wegatta kuba akabi. Tukaniza ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda Mukamoli olino wakabi Ntambi Kimso Namoni Chiboya Maxudi Junior nawe oli wakabi chovolaba oli kuguno omukutu ogwakabi onakuba lero tukuletedde musajja mukulu amanyikiddwa nga Bebe Cool aba people power badaye basirusiru baguliguli kyabategira ne president waabwe musirusiru yensonga lwaki siwagira abantu basirusiru Bobby Wine Bebe Cool ayongedde okulabisa Bobby Wine mbubo banjaga mbubo tebategeera agezako okumulambisa ku social media agezako okumulabisa mu mawulire agezako okuba nti amulabisa mu nsonda ez'enjawulo nakulwalero tukuletedde Bebe Banton Moses Sali ngaina byagamba eggwanga bino nno tetubirinaako buvunaanyizibwa ku bigambo bino wabula bya musajja mukulu amanyikiddwa nga Moses Sali twagala mugambe nti Jimso yavumye Bobby Wine no saagala mugambe nti Uganda Mukamoli tebagala Bobby Wine no tukuletedde musajja mukulu amanyikiddwa nga Bebe Cool ng'agamba olina obubaka bwe yasindikidde aba people power era bwe tugenda okuba nti tukutuusaako omukutu guli gumu gwa Uganda Mukamoli ngera tutumirako team Kenzo team Bobby Wine team Bebe Cool team Jose Chameleon yes n'abasigaddeyo team Shiba Kalungi Shibaholics mugamba mutya njagala kugenda Miso Musical team Shibaholic mugamba mutya team Spice Diana Spice Gadgets mugamba mutya mwere kuba nti mwekumira wano yes ne team zendala team Rema n'amakula mugamba mutya mwere kuba nti mwekumira wano mpola team Irene Namubiru team Juliana Kanyomozi ne team yes n'abalala mwenna nga olina team ya music gyogwamu kugamba nti big up on yourself Firebase Army big up on yourself n'abasigaddeyo mwena nakulwa leero tukuleze musajja mukulu amanyikiddwa nga Bebe Cool Bebe Cool no alina ntalo ne Bobby Wine Bebe Cool yakomyewo era nagera ku Facebook nti Bobby Wine nagera ku Facebook n'ateekayo musajja nga ayambadde egandula oba ovolo ya people power yes mpola ng'omusajja ono apozinzemu n'agamba nti komanda wa people power nti komanda abadde ki obaoliawo alina ebimukubye nga Bebe Cool indirectly agamba nti abantu ba Bobby Wine bonna badaye nti abantu ba Bobby Wine bonna bayaga ne president waabwe muyaga bavuddeyo n'agamba nti if we want to change the system, it is okay. It is better to change the system, but ani gwe mulese mu system. Bebe Cool agamba nti kirungi nnyo okuchanginga system era buli muntu kyayagala enkyukakyuka buli omu akyagala naye ani gwe mulese. Bebe Cool agamba nti obalyawo muganda we Bobby Wine yalibadde mulungi nnyo okuba nti akulembera change eno naye obuzibu ye ng'agamba nti Bobby Wine musirusiru ngambye si bigambo byange si bigambo bya Uganda Mukamoli bigambo bya Bebe Cool. Bebe Cool agamba nti Bobby Wine musirusiru nti ensonga lwaki tasobola kubayo kumuwagira mbu alina akajanja kangi era avuddeyo n'agamba nti tasobola kuba nti awagira muntu alagira abaana bato kuba nti anywa njayi ne bavaako era agamba nti example ya Bobby Wine gyayagala okuleeta mu ggwanga nti ayagala kumakinga nsi eno kubeera nga Jamaica nti ensi eno yabayaga mbwe ensi eno yabadaaye mbwe ensi eno yabantu batategeera nga ye bigambo bya Bebe Cool nkugambye si bigambo byange bigambo bya Bebe Cool. Bebe Cool agamba nti buli awagira people power either alina ekikyamu ku mutwe obanga naye ali mu kategori eyo nti Bobby Wine tasobola kubeera tasobola kulidinga change because abantu bonna balidinga bonna bagala kukola bibye agamba nti mu Nup osangamu abavubuka nga tebalina miramwa nti Bobby Wine yagana okuba nti ayamba abavubuka okuba nti abatereza n'okuwawulira ekituufu ye wabula ebiseera ebisinga basanga abavubuka ababuulirira ebintu ebikyamu ng'okunywa enjaga nti Bobby Wine aspirings abantu bangi okunywa enjaga kyovulaba nti abantu abamuwagira bonna oba almost abaana bonna banywa enjaga ku lwa Bobby Wine. Bebe Cool agamba nti abayimbi bangi abavuddeko abaali abalungi abavuddeko lwa njaga naye ng'ate enjaga eno ebayizigiriza oba kwe balabira nga aginywa ye Bobby Wine nti role model w'abangi naye ate atandika okuba nti akyuka n'okuba nti oba oliawo afuuka ekitagasa era nga Bebe Cool agamba nti tasobola kuwagira muntu ng'ono alina mbeera bwe ziti asobavaayo n'agamba abantu ng'enjawe bweri ennungi avaayo n'ayonoona abaana b'abandi ye abawe ne bayitamu ng'abantu
ng'abaana babandi bagwa eddalu ku lwaye bagamba nti Bobi Wine he has been good but is kuba nti Uganda eronda okuba nti obalyawo addira President Museveni mu bigere agamba nti bonna abali mu NUP abonna abasalonize Bobi Wine mbu bonna bayaga mbu bonna bavaako mbu bangi bazzeeko mbu Bobi Wine yajjako Buchamani mbu lwakayaga mbu Bobi Wine mbu yajjako Basiza lwakayaga mbu Bobi Wine yajjako Batulman lwakayaga bigambo bya Bebe Cool n'abantu abalala bangi mbu baana bangi abagudde eddalu lwa Bobi Wine because Bobi Wine role model yayagana okuba nti yeekyusa Bobi Wine role model yagana okuba nti acyenyinga n'okuba nti aleeta positive change mu society wabula yakolanga negative change okuba nti yegaggawaza n'okuba nti yeekuumira mu system ze ng'omuntu nayonona abaana b'abandi Bebe Cool agamba nti tasobola kuvayo kuwagira Bobi Wine olw'ensonga ezo zaako era vule nagamba nti Bobi Wine tasobola kufuuka mukulembeze wa ggwanga lino ekibuuzo kiri nti lwaki osuubira Bebe Cool mukyali munyiivu ku Bobi Wine tujjukire nti Bebe Cool agamba nti ensonga lwaki tasonyiwanga Bobi Wine nti Bobi Wine yavaayo n'avuma kitaawe n'avuma mukyala we n'amuyita Kataala n'ayita tata we Kataala n'agenda mu maaso n'okuba nti ayisaamu tata we amaaso ate nga ye alina impact n'ettafaali ddene yali amutaddeko naye mukuba nti oba oliawo baafunamu butakkanya nti yagenda mu maaso n'okuba nti alumba famire ye n'abaana be mbu yensonga lwaki tamusonyiwanga era yavaayo n'agamba nti bw'abanga ayagala kumusonyiwa aveeyo yetonde kitaawe ne mukyala we be yatuusaako obuvune oba be yasobya mpola mpola then basobole okuba nti bakwatagana awo tali ekyo Bebe Cool yagamba nti wakufa nga tebakwatagana ne Bobi Wine ekibuuzo kiri nti tulaba Bobi Wine ayingidde mu byobufuzi ate ali successful bantu bangi abavuddeyo kuba nti basupportinga Bobi Wine mu byobufuzi era nga balabira ddala Bobi Wine nti libolyawo alina kitasobola okukyenyingako Uganda Bobi Wine Bebe Cool alina obujja ku Bobi Wine olwokuba Bobi Wine atuuseeko kyo kyatuuseeko oba oliawo bano abantu bali mu katemba baagala sigala nga bazanyira ku bafani baabwe ku bwongo mpola mpola genda mu comment section otubuulire kikyolowooza ku Bebe Cool Bebe Cool mutuufu okuyita Bobi Wine nti musirusiru oba Bebe Cool alina ekikyamu oba kituufu Bobi Wine yasuuka ku Bebe Cool era nga Bebe Cool talina kyagamba nsi tujjukire nti Bebe Cool Bobi Wine yavaayo n'agamba nti ensonga ezitali nkulu taziwa makulu ensonga lwaki tasobola kuddamu Bebe Cool nti ye ali ku nsonga ziruma ggwanga ddamba so nga ate Bebe Cool atali ku bintu ebiruma omuntu sekinnoomu nga Bobi agamba nti ensonga ye ezimuluma si za muntu sekinnoomu wabula nsonga za bannayuganda ggwanga lyattu Uganda n'abantu abali mu Uganda era ng'agamba nti Bebe Cool kiseera okuba nti naye amwegattako baleke difference ezali mu music kiseera okuba nti naye amwegattako mpola mpola okuba nti oba oliawo agenda mu maaso n'okuba nti balwanirira eggwanga lyattu Uganda Bebe Cool agamba nti Bobi Wine musajja mubi Bobi Wine yagana okuba nti ayenda osinga Jose Chameleone because akimanyi nti Jose Chameleone amusinga amanyi kuva dda nti Jose Chameleone mbu wakabi okusingako oyo muyaayi naye ate instead of okuba nti he endorsed the guy mbu omusajja ono uleetali n'okuba nti amusuulira embwa zimuvojjogale nti ennaku zino Chameleone akalirirwa abasajja bali full power naye nga ate Bobi Wine yakiri behind ekintu kino Bebe Cool agamba nti tasobola kukolagana na muntu Yuda bw'atyo tasobola kukolagana na muntu musirusiru bw'atyo tasobola kukolagana na muntu atagaliza bw'atyo atasobola kuba nti asupportinga omuntu atagaliza bw'atyo Bebe Cool avuddeyo n'addamu n'alumba Bobi Wine omulundi omulala kino kiraga kikulaga nti bato y'abano abasajja ababiri ekyagenda mu maaso era ekyaliko nnyo ddala kikulaga nti Bebe Cool tali ready kuba nti azikisa muliro ate kikulaga nti oba oliawo Bobi Wine naye tali ready kuba nti yetunda because Bebe Cool yavaayo n'agamba nti Bobi Wine baba nga ayagala okufuna obuwagizi bwe n'okufa nti balikonsayiringa aveeyo yetondere mukyala we ne tata we Bobi Wine paka ssaawa zino tavangayo kwetondera mukyala wa Bebe Cool tavangayo kwetondera tata wa Bebe Cool naye ng'ate tulaba abaana ba Bebe Cool ne Bobi Wine bakwatagana tubalaba mu vidiyo tubalaba babeera bonna tubalaba baswaginga wano nno watuleetera ebibuuzo bingi oba olya n'okulowooza nti bano abavubuka bakyagala tuvuga speed oba oliawo tuleme kufunayo omuntu mulala ayingira mu space yaabwe baali bakkiriza Radio and Weasel okuyingira mu space yaabwe Bebe Cool yabawa amaanyi ne batandika okuba nti batwala mu speed wano nno baalimitinga
keziragezako okuba nti abenyigamu musajja wattu bamufisa paka saawa zino akyakaaba. Wanono the major, the top 3 basigala, the top 3 BBC, Bebe Cool, Bobby Wine, Jose Chameleone beba abali mu system mpola mpola. Omukutu guli gumu Uganda Mukamoli omuleza simulala Mampita Ntambi Jimso. Bye bye for now.